baniriza bawuliriza bannaffe n'abalabi bonna abatulaba ku kamutwe sports nze Kaseerezi James ne munnange leero mpaka za semifinal za World Cup nga wenna mukulu mukimanyi ensi yonna mpaka zino tubadde tuzirindiridde ebbanga ddene naye leero semifinals Brazil ne Germany olunaku olw'enkya tujja kulaba Argentina ekwatagana ne Holland gyonna gyonna emipiira gijja tandika kusawa gijja kuba ttaano mukulusa ensonga abasajja bano osuubira ani anatuka ku fayino fayino nsuubiramu bbanga ya maserengeta ga amerika yonsi nsuubira Brazil naye nga Brazil yafunamu esesagemu squad wise yayo nti Thiago Silva ne Neymar bafunamu obuzibuzibu nti Thiago Silva ali suspended yafuna yellow card emyenderere okusinziira ku transfers ezakabawo mu ssabeero timu za Premier League zigezezaako kyusakyusa mu timu ezizaayo tutandikire ku ba former champions aba Man City baalise Fernando bamugye mu poto sikade 16 ne Bakary Sanya bamwasena subira ekyukakyuka Fernando anayongerako mu squad Man City mpangula yayo kusinziira ku season ewedde kubatwala ba season ewedde yadde yawangula naye yastruggling mu ngeri emu oba endala olaba otya ensonga eyo ya Man City kituufu omusajja yadde bamwetaaga ate yadde transfer nungi nkimasoma bamufudde ku sente nyingi eziryawoabadde kutona tonotono kusinza kukaliba y'omuzannyi ate era omuzannyi badde bamwetaaga okugumyamu makati naye ngeri byatu yalasooka ecyangacyanga yagala genda gikiisaamolesikiti wakati awulira yaki timu kweyimiridde naye tala bafunye Fernando ngeri muko makati ogagumyamu n'okweyongera mu maaso bali mu maaso amanyi okugenda mu maaso omuzannyi mulungi okugenda mu maaso talina amaanyi ate Bakary Sanya wansuubira nze ayinza obutatandika mupiira kuwuliza baleta nate nga ttiimu gyolina eki balina bazanya mukopo bingi olmusanya mukopo bina ate aliva style nti asobola okukubira kiba kibayamba nnyo nti bayinza ogaa mutabiririgi sajja yinza okuvaako ye ngaate balina okukuba ki obamubalinasamatimunenewaka ku weekend nga nisambako ne mumakati okuba nti tebalina nje bazanyi bangi abakuba mumakati ba backup ba company baniaba bakuba mumakati nakyo balina bulungi backup nyingi kati asobola okuba mumakati nayambako mumakati ya center back nakuba ne bali nabanda stade wange wazabali dimensions nti akuze ennaku zino tasobola kukubya mipiira 10 kozikiti kati tusuubireyo transfer endala oba omusambi ono ogenda okuva mu Man City oba okweyongera ku additional ena additional oba omusambi ono ogenda okuva ku Man City Bulojes igenda kusubwa nnyo Suarez yensonga enkulu egenda okuba ku timu ya Liverpool yadde esayini eze majority of players nti erese Emilicard erese egenda kuweta erese ono Olipi Lambert mu makati yongeddemu
esubira no kusayininga shakiringa especially si mubeziraga walone musayi muto wa benfica wesubira ne mu goalkeeping department kusubira ndi nezo kongere kwa minorage taina kuvuganya kumala ya decision ya wedde ya kula bulungi mwetu subira ndi competition nemu seta back au dani aga takubye bulungi atesi kati tu inum tu inza mwetu budira kongi ya gena kusambira sijo ya wedde nga wea sabo bulungi nesunga yo gira bochia chata gisa chomo goro goro mbadi bita aga kipa nga rozo bachia na kina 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 Bagala Bagala Nga bule singa ijo kwa Israeli kwa la influence nyonyo no kutimi ya Liverpool. Subire. Teo kosebo timu. Nola kutimi ya Chelsea. No za isizo funa mkatali ka Samuel. Sibo chini kwa sala. Bo chini. Wa wo olese presence ya Fabregas. Jonge deko. Diego Costa subiro kufuna yone center back atinga tali zinze nyo kudama influential players na yade ya taa David Luiz nye kuchida vye mpini David Luiz sijo ni wede evisele visinga abade katebi atinga bawa mu outplay inga chiba chitegeza nito mtene sabade takurachi teita ganyo services ze atinga subiro wa Eden Hazard, mufindo gutwa mukura ba season yewedde Oscar. Kusubira timu ya Votia. Nita ba transfer of Cindy, basende dalo kuna change of na mukunda ba zani. Ati watema zani na haika. Paso kwa wao ni kusinga ba bia moto. Awera pe. Abate. Kwa ba basemo kuita gate na ni strike. Mshiri. Ba bita ganyo bia Oscar, ba amuleta. Ba ila wala bia sima pata na season yewedde. Ba yotiza mpili. Kwa makati mwoyi na Matic, Fabregas, Oscar, Eden Hazard. Nchi musubire be solo kompitiwa. Atenga leba backups ba Andre Shuri we ba liba Amadi Salah. Nchi musubire nti ejja kuvuga nyako kusinga lesi. Nchi makati zetu ni nende kusinga sizo ni nende kati balance nda ko. Kwali ko tibu nende kula wale beta kaba mbusi. Fabregas. Kwa hivyo dela kina kuhiti bitenyo kwa kuwa pasi. Makati ya. Watu wadi tujira wanti. Ya tatu hivyo hivyo wadi. Kwa hivyo tegatu za mungi golo. Ba hivyo no. Fernando Torres. Golo zipa wala. Nenga Fabregas creativity hii. Niki musambia soro kubidia. Asisi kuminatani. Sisi ni kwa hivyo. Kwa chiso ulo kore ya timu. Iwa mwaita ganya jeba kore ganyo. Jeba kore. Kumenda kwa ase. Ase no. Timu hili umutendesi ta bande bali mukugula basambi ali Brazil chogira kosi ali mukugula bulamu atenga kwajira ba timu hiyo kale ya de ya yafuna injuries yafuna bro nti season ni wedde nti musabi wa Brazil yali ala ya sebo nti abaya ka matches bibi satu na rwala atumoya umusambi ali inform player of the season na again na rwala enomuzi makati ga season na rwala season kumbi miezi na nichira la ratiba missing serious striker goal striker target man tanda mufuna ali Brazil wafunye mu bro ya Bakarisanya usubia basubia special sunza ga Bakarisanya bagena muri replacing ane Matthew Debuchy. Timu yo jogira kwoshi. Timu cho timu ya transfer pick. Bina transfer pick ta striker.
yetaga mu nsago mu makati omukaaga n'ebbiri abadde agenze kuba ye badde bano muli ku esinga oba bakyolo batya kubanga abadde atambuddemu ate yetaga bbiri omukaaga mu kyesisayini nyingi wodcap fumbyazi kwodcap nekunyuka sogeri gyabadde akuba abajja bakuli tinasana abajja bakuli nyingi ne kati nekufuna sitwayika asootera goola abiri kudda aguli osinga kuwona ali girudde alwe akuba goola 15 gwali ziyamba ttiimu tasooka akuba goola abiri kudda aguli bwatyo n'omukaaga ow'amaani tuna gwabayamba ne ndi kukina okwata mangu mubunangayo nakoparatinga bulungi ne defense basanzeo ne sizini talina backup nibadde tebanafuna second choice group Rosa banafuna omuntu avuganya obulungi sizini kubana sizini mutindo gwe sizini ewedete gwali mulungi ekira bwotyo ora akwata guno bulungi ekyana omulevu yato asa bwe tusibe nyugula kipa yabya wana yali jagula kipa just avereo kukola ki kuyamba yali understand ewo wasubira ku kipa yabya wana ati ku timu endala tugere ku Liverpool omusambi waabwe influential player Lucy Buckley abadde mu mawulire Manisite mwagala biki biki naye katusuubire nti sizoni ejja gitandika ajja gisamba Lukaku yazeewo ku Chelsea yabadde ku Lukaku abalina okukkawo nti bajja mu Sierra naye odde bagala kemba bagala kadembe bakulu so yabadde bakulu ayagala ku just playing time kati makati ali wano ono yavudde ku Man City gwadde okulooni naodde sawa olina bayinza omukompaninga jakulodwe Gareth Bale bamusayinize ku permanent deal kisubira timu kubadde bakulanya makati kati Spurs ilooza injury zabatawanya season ewedde naye timu squad wise yali nungi nti balina majority of players engeri gye bafuna batunda Gareth Bale ne bagula abasambi abangi nsuubira nti Spurs I'm going to go to the team. Nadi bayo baba kadonga mlamu. So dado mutindo kubadde ti. Tukasa kwa kwa Spurs. Kasoboda. Ayi United. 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 Mutende si. Ali ni Brazil na ibira tu. Atumya kutumya ibira zero. Msajja alali sokola kwa Brazil. Manager sifu bitactic I'm going to go to the next one. Mwene maja vidi kia genzi Winter Milan Yo Ferdinand Isa unachupi ya Mumaridiza Kugamba seta baki yo Ujija votia Coordination inti Nerefti back Tule uli ya Mungi ya no Juventus ya nave lotuwa la Evla Ula votia nsu unge Defense Nadala coordination Watu subi ya ti Simu ene gena funa ba babaka bakia bonna. Yitagamba senda baka bakia. Yeti yitagamba senda senda baka bakia. Basoka kati basenda baka iba inna bonna ba ya bagre ni play ya bonna senda baka. Yeti. Kusa gata Evan Zee, gata ko John Zee, ba Rossi ba ni. Mhm.
Manchester ifunye obuzibu obw'amaanyi makati yaawo nti abasambi yagezaako omwaka oguwedde okuggumiza amakati ago naye nsuubira nti yafuna bantu batuufu nfaini kintu omutendesi kyeyasuubira omuleeta okukuba siki yakuba mata akuba maaso nnyo ati kati bafunye omuntu bafunye omusupava osuubira nti anaakavalingawo bulungi eddibu lya midfield eyo wakati sipana ayinza okubakola naye betaaga bakyetaaga mukaaga kuzibwa oli mukaaga omusajja alina okugaadinga defense eno bakalaini n'amakati bamwetaaga omusajja alina okubaala bwebukyali buzibu bwa Manchester bwebukyali buzibu nene muzaaku lika tutwakale